kale okweyagaliza kwe kusinga bwokera kumacha noyagaliza omuntu wo, that is the best you can all do. Awachitegera naye walo okweyagaliza to kusukka kuno okweyagaliza kwavude wa mwana mulenzi God's plan eyavude yo nayagaliza mchala we natuga manti mchala we anytime from now agenda kufuka youngest, one of the most valued youngest entrepreneurs kwa Africa. Agamanti ekuwa mchala we yakute nebe byatu useko bimumala okufuka one of the top 30 entrepreneurs ku lokalu wa continent. Erono yagamete anytime tusubira okula ku mchala we Sheila Gashumba okulabikira ko ku lupapula lwa Forbes magazine. Forbes magazine eno mwana tuwojulira oyinza okulite gulire lya bulijjo. Forbes magazine ye magazine ekola ku ranking abagagga mu categories ezenja olo mu nsi yonna. Ye ranking omugagga asinga mu nsi gundi mu buli nsi. Ye ranking abaana abasinga okola sente abato. Ye ekola ku ranking abalina sente okusinga bye singa foka singa ko. Kati wakwata bakuteeke kuba best 30 oba top 30 entrepreneur kwa Africa olina okubanga muganda wange byokoze mbi ebyo. Okusinza God's plan agamba nti okusinza ku deal mwana mwala Sheila zazafuna okuli eya Martinelli eyono ya sponsorship company ya mwenge ya jibawa ne ya yokuku zibafunye guno omwezi mu butufu ziba mala okufuka okufuka benta but among the top 30 entrepreneurs ku lokalu Africa. Anyway, nabagambye nti okulota si kubi, okulota kulungi naye ate waliwo okulota okusukka n'omaliza nga wawamukidde mu kirooto ate awo wasinga okuva akabi. If I'm to ask, does Sheila qualify okugenda ku list ya Forbes? Kyenjogera ku Forbes kyomu kimanyi bulungi nnyo. Forbes wetukira okurankinga in any category eya sente oba ozirina. Bwe bakandi bakurankinga nti gw'omu ku babbi abasinga okuba ne sente oba mubbi omugagga. Bwe bakurankinga nti gwe drug lord asinga okuba ne sente oba drug lord omuki. Bwe bakurankinga nti gwe malaya asinga okuba ne sente oba malaya omugagga toba wa bulijjo. Kati owona yagala omuteeke mu kategore y'abavubuka abasinga okukola sente kwa Africa. Does Sheila qualify mu bavubuka 30 abo abasinga okutandikawo business? Sheila yasinga okuba ne business ez'omutawana ku lokalu Africa. Anyway, ebyo bibaawo obuseera bisinga omuntu abaine okupushinga ekintu kye nga God's plan yagaye munango nayina agenda ku Google ayina agenda ku Forbes. Anyway, ndoza kyade kyakwejubisaamu nakwagala kuyisawo kintu kye ate munange otayagala wuwo ogenda kwagala ani ona kwagala wuwo okubanga ky'oba olinawo bagamba nti gw'olabyeko ye mwana.